Abaana abawerera ddala 217 basiddwako omulabirizi w'obulabirizi bw'ennamirembe Reverend Wilberforce Kicho Luwalira Emikono ne banjulwa eri ekkanisa okuweereza emirimu oluvannyuma lw'okumala emisomo gyabwe egy'eddiini. Ono bw'abadde abasaako emikono asabye abazadde b'abaana bano okunnyikiza abaana mu ddiini n'obutabakotoggera nga beegasse ku buweereza bwa Katonda. Buvunaanyizibwa ne batutandisa olugero luno mu ngeri nga bwe tetumanyi bitukolebwako naye nga bagamba nti bo baayingira mu ndagaano baagala endagaano eyo n'abaana baabwe mwaba batambulira era nga tujja kubayigiriza era omusumba n'abagamba nnanga mutwala abantu bano oba omuntu ono mumuyigirize bw'alituuka emyaka egiragibwa mu bikanoni by'ekkanisa bwe tuweerereza gy'emyaka 12 n'okugenda waggulu mumuyigirize olwo nno muliba namumwekakasa nti akuze sekyetoka era ategeera. Onajjukiza abakristo okwewala okutwala eddiini ng'ekyokuzanyisa kuba babeera bakola kikyamu. Gende n'abantu bano mu bukulu obw'ekyo kye tuyiseemu olwaleero ndowooza nti bakitegedde bulungi nti buvunaanyizibwa bw'amaanyi kubanga Christianity is a serious business. It's not a matter of saying, nafika katugezeko, kwe binagana, katulewa. It is a serious commitment. To overcome it, I have decided to follow Jesus. Onasabye abakristayo kugoberera obulombolombo bw'eddiini baleme kufuuka kyenyinyalwa. Nga bafuuka ekintu ekyenjawulo ekitagoberera mateeka ga Kristo. Abooluganda baagalwa bano tubaleese era baagala okulaba mwabatambulidde olugendo luno mwafuuka ki. Emirundi mingi emyaka 14 tubadde ne maama oyo nga twebuuza mu instances ezitali zimu tugenda ye abaafuuka babakristaayo abaafuuka bakkiriza baafuuka ki ne tujjukira ebigambo biri ono oluvannyuma asabidde eggwanga lyattu Uganda lyagamba nti lijjudde obukyayi mu bantu enge obutayagaliza obubbi n'enkwe weegayirira n'obuwombeefu okubeera buli omu kuffe okujjukira nga bulijjo ekirawo kyo era n'okugondera nga by'osiima nga tusanyuka oba omukisa byonna bye tukola n'ebyetuyiga mu mpisa ennungi otulokole akati awo weetegereze bulungi otulokole ojjemu ettemu obukyayi obutakkiriziganya n'okutabukatabuka amalala ejoogo n'okuyiikiriza na buli kibi ekirala kyonna ekyonoona. Reverend Wilberforce Kicho Luwalira oluvannyuma aweereddwa ebirabo okumusiima emirimu gy'akoledde emyaka 14 gy'abadde omulabirizi w'ennamirembe kubanga agenda kuwummuzibwa ku nkomerero y'omwaka guno olw'emyaka gye egy'okuwummulirako okutuuka. Ekkanisa eno eri mu kuzimbibwa ku pulojekiti eyatandikawo emyaka egiyise era basonze n'ensimbi okwongera ku mulimu guno. Aleta abaana. Ani aleta